John Matovu eyali president w'ekibiina ekigatta bannamateeka ki Uganda Law Society asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Herbert Asiimwe owa kkooti ewozesa emisango gy'obulyake n'obukenuzi ewandegeya ku bigambibwa nti yabulankanya ensimbi za gavumenti ezisukka mu 8,000 ezaali zirina okubeeza Busoga Growers Cooperative Union. Matovu asomeddwa emisango ebiri okuli ogw'okubba ensimbi ezisoba mu 4,500 n'okwekoba n'okubba ensimbi ezaali zirina okubeeza Busoga Growers Cooperative Union ng'emisango gino kigambibwa nti yagiza ne bannabalala basatu okuli Fred Makada atannakwatibwa, Charles Basoga ne James Muganza nga bano bo kkooti yabakkiriza okweyimirirwa. Conspired to defraud Uganda shillings 4,051,500,000 funds meant for war loss compensation to Busoga Growers Cooperative Union. Oludda oluwaabi lulumiriza nti wakati w'omwaka gwa 2018 n'omwaka gwa 2023 bano we baddiza emisango gino era lutegeezezza kkooti nti lukyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku misango gino. Oludda oluwawabirwa nga lukulembeddwamu munnamateeka Joel Israel Kidandaire lusabye kkooti omuntu waabwe yeeyimirirwe era ne luwa ensonga nti omuntu waabwe mulwadde wa sukaali nga yeetaaga abasawo ab'amaanyi ate nga mukadde kano akuliridde emyaka kubanga aweza emyaka 63 era ne lutegeeza kkooti nti muntu wabuvunaanyizibwa mu ggwanga. Bano era baleese abantu okubadde ne mmeeya w'ekawempe Emmanuel Ssonjojo ow'eddembe ng'onasinzeeyo n'ekyapa kye mu kkooti wamu ne munnamateeka John Kaggwa okweyimirira omusibe ono. Chokolo doluwabi luwakanyiza okusaba kwabwe. Mrs. Margaret Serunjoji is a surety number one lawfully married wife who in no time will be before this bench to confirm consent to the titles being tendered in. Omulamuzi ategeezezza kkooti nti yeetaagayo obudde okuyita mu biwandiiko ebireeteddwa era omusawo guno n'agwongezayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno bw'atyo omusibe n'amusindika ku meereru zira nga lwe banaakomawo mu kkooti lwajja okuwa ensalayo ku kusaba kw'okwokweyimirirwa. Sulaiman Ssebuggwawo, BBS Terefayina.